Okay, nkwaniriza nnyo ku Twistalk webale kuba nti ate otwekuumirako kankusabe gwe wenna awuliriza stories zaffe ogende maaso n'okuba nti ate osubscribinga tusobole okuba nti ate tuweerera ddala tweyongereyo n'amawulire mu bujjuvu. Kaakati Muhammad Ssegirinya ssaako ne munne Allan Ssewanyana bano nno bamaze akabanga nga baweera ennemba n'emisango gy'obutemu. Ajjukira bakwatibwa ku misango egyekuusa nti bamanyi oba bali emabega w'ekittabantu eky'ebijambiya mu Masaka oba okitegeera. So baavaayo ne bateekebwako samoni ne bayitibwa mu kuyitibwa bakwatibwa era ne batwalibwa ekitalya gye babadde bagenda maaso n'okuba nti ate baweera ennema n'emisango gy'obutujju. Kaakati kwegamba balooya baabwe nga bakuliddwamu Lord Mayor Elias Lukwago, Shamimu Malende sako n'abawammeri group of advocates bano balooya ba Bobi Wine nno babadde be bali emabega okuba nti ate bawolereza ba Allan Ssewanyana sako ne Ssegirinya. So basaba omulamuzi alabike nti ate awulira okusaba kwabwe okwokuba nti abaka bano beeyimirirwa batandika okuwoza nga bava weeru oba okitegeera. So omulamuzi kyeyatunuddemu nalabika nti ate akkiriza era olunaku olw'ejjo nga bawozesebwa wali eri mu kkooti ey'e Masaka baweereddwa bail oba okitegeera ne basasula obukadde 20 buli omu ez'obuliwo cash oba okitegeera ne basobola okuba nti ate bateebwa batandika okuwoza emisango gino nga bava wabweru wa kkooti oba okitegeera. So tekitegeeza nti Muhammad Ssegirinya ne Ssewanyana emisango bagibaggyeko oba okitegeera nedda emisango bakyagirina era bakyaweera ennemba nagyo naye katusabe gisobole okuba nti ate nagyo giggwa kubanga we batuuse at least ko waliwoko ku ssuubi naye ekyo nga kikyali awo bano nno bagiddwako passports zaabwe oba okitegeera nga tebakkirizibwa kufuluma ggwanga kweyongerayo oba okitegeera. So ng'emisango gikyagenda mu maaso tebakkiriza kuba nti ate bafuluma. Omulamuzi yawadde ensonga ye lwaki abaka baneeno basazeewo okuba nti ate baweebwa beyiro oba okitegeera. Yagambye nti abantu bano bantu babuvunaanyizibwa nnyo, bantu bakulu mu ggwanga, so tabasuubira kuba nti ate basobola okudduka. Kyekyo lwaki babawadde beyiro naye ne babawaggyako passports zaabwe naye nga omusango gwo gukyagenda mu maaso era bajja kgenda maaso n'okuba nti bongera okujja okukiika mu kkooti oba okitegeera bongera okuwuliriza omusango mpaka we gunaggwa. Naye nga amawulire amalungi bateereddwa ku kakalu ka poliisi ku kakalu ka kkooti ne bawa engasi ya bukadde 20 buli omu oba okitegeera. So zi updates eziri ku side eyo kati ate tulabagane mu mawulire amalala gengenda okuba nti ate mbaleetera. Mubeere bulungi